Kadama TV tuzze tubalaga bakadama babonaabona boosi yankoze bw'ati yagaanidde paasipooti yange yagiyuzizza aŋŋamba musasule ssente ze ze yanteekamu. Tujja kugoberera ensonga eno tulabe lwaki Abawarabu balowooza nti nze bwe ŋŋenda okukola mu nnyumba ye ndi aseti ye, bwe ŋŋenda okukola mu nnyumba ye asobola okunkola ekintu kyonna ky'ayagala n'atabwako kintu kyonna kye bankolebwa. Bwe ŋŋenda okukola mu nnyumba ye bwe mba ngivaamu nga sinnamalako probation period nina okumuddiza ssente ze. N'akubanja ssente n'ogamba ate yampadde ssente ye ng'akugaana kuteekamu millions bwe ziti. Bakaddaama ab'enjawulo bajja kwogera ku kintu kino. Tulina kaddaama ono ye agenda tubuulira lwaki boosi avaayo n'agamba nti paasipooti yo erimu n'akafaananyiko y'agamba yiye. Agamba ekintu kino kiviira ddala Uganda. Nti boosi akuteekamu ssente ng'ova e Uganda buli kintu kyonna n'amanya nti byonna by'akutaddemu abibalanga bibye. Bwe babeera oba bo balowooza nti bannayuganda oba abakozi abajja obbakolera baavu nnyo, olina omuteekamu buli kintu kyonna osobole okumuleeta owaka, osobole omuleeta e Buwarabu akukolere lwakuba bali bubi nnyo. N'abeera ng'akuteekamu buli kimu kyonna. So kaddaama ono alina ensonga ye agenda kugyeyogerera, ye agamba nti lwaki mubeera ng'abatutunze, lwaki buli kintu kyonna Omuwarabu akitusasulira naye ate ne mubeera ng'ate bwe tujja companies ezimu ne zitusaba ate era ssente okurenjingira ku 80,000 n'ogenda waggulu. Kaddaama z'oba olina okusasula okuwa kampani eyo ey'e Uganda. Kampani ezimu tezisasula oba teziggyako wadde n'ekikumi yekolera buli kintu kyonna. Waliyo kampani ezo, naye ate waliwo ne kampani ezo ezikuba obulango nti teziggyako kintu kyonna n'ogendayo ng'opapa n'ogamba nti bagenda kunziggyako wadde n'ekikumi, bagenda kunkolera ku passport, bagenda kunkolera ku medical, naye ate n'otuukayo ne bagamba olina okuleetayo 60,000, 80,000 n'ogenda waggulu. Kaddaama ono kasooke ayogere, tujja kufuna ne bakaddaama mu maaso awo abajja okwogera ku nsonga eno, b'ensonga eno bagirabye batya, lwaki Omuwarabu alowooza ye buli kintu kyonna ekikwatako kikye. Halo nnyabo, oli Kadama TV? Muganda wange gyebaleko namugamba ki? Muganda wange mutabukire ofiisi za Uganda. Kaakati tetugaana tukooye okukola tumaze, ebbanga litukoze tuddaka tugende tunoonya ate emirimu emirala. Naye nina ofiisi eyandeeta, ofiisi eyo nabadde waliyo abaana bali Uganda eyo nga baagala obbaleeta. Naye nga tubanyonyola bwebiti nga bo bagaa nti tulina kyakukola, obwavu butuluma, tugenda kujja tukole. Tubagamba kale ne mbalagirira ofiisi eyange eyandeeta ne bagendayo. Bwe baatuuseeyo ku abantu beeno batusasulira buli kimu okuva ku buli kintu kyonna, naye aba ofiisi tebakkiriza. Maneja yabagambye oba mwagala kufuna mirimu kugenda kukola, mulina paasipooti nti ye tulina, oba mwagala muteekeemu ssente twazisalako, oli twali tubagamba 80,000 kakadde, katwazisazeeko buli omu aleeta 60,000 osooke tumutwale. Abaana bagamba tetulina wadde ekikumi kye tulina wano, naye twatuuseeyo batugamba tuweeyo 60,000. Kati weebuuze enkaga yakinga nedda ne ssente ezituggisibwako omusaayi, buli kimu kisasulibwa. Bannange mukwate ku ofiisi zeeyo, tetumanyi nti munaamalako ekintu kino kyennyini. Ne gavumenti yenni terina makulu kati weeri, terina makulu kwa terina mu maneja yenna aleeta mwana eno gwagwa atamanyiddwa. Tewali ofiisi gye batamanyi, naye banyigiriza. Kyova olaba ffe tutuuka eno ne tutulugunyizibwa Omuwarabu. Omuwarabu akukunya yakuteekamu ssente ze
akuguza miliyoni ze 6 azisasudde buli wamu bo bazigabanye ate naawe bakunyunyuuse bakusabye kati n'omuwalabu alina okutulugunya amaleyo emiliyoni z'6 ziyakuteekamu kati ne Uganda bo basigadde baliira ku mukeeka bannange kyo tekirina kimanya bwe kigenda mu maaso tetumanyi nti munaalwanyisa ekintu kino ne mukikutula ne balekeraawo okutusaba ssente